Eky'Amateeka essuula eyookusatu. Ne tulyoka tukyuka ne twambukira mu kkubo erigenda e Basani. Ogi kabaka wa Besani wa Basani n'asitula okutulumba ye n'abantu be bonna okulwanira Ederei. Mukama n'aŋŋamba nti Tomutya, kubanga mmugabudde ye n'abantu be bonna n'ensi ye mu mukono gwo, era olimukola nga bwe wakola Sikoni kabaka w'Abamoli abaatuulanga mu Kesuboni. Awo Mukama Katonda waffe n'agabula mu mukono gwaffe ne Ogi kabaka w'e Basani n'abantu be bonna. Ne tumutta okutuusa lwe wataasigalirawo n'omu. Ne tunyaga ebibuga bye byonna mu biro ebyo. Tewaali kibuga kye tutaabanyagaako, ebibuga 60, ensi yonna eya Alugobu, obwakabaka bwa Ogi mu Basani. Ebyo byonna byali bibuga ebyasimbwako bbugwe omuwanvu n'enzigi n'ebisiba, obutassaako bibuga ebitaalina bbugwe bingi nnyo. Ne tubazikiririza ddala nga bwe twakola Sikoni kabaka wa Kesuboni, nga tuzikiririza ddala buli kibuga omuli abantu. Naye ente zonna n'ebyo bye twanyaga mu bibuga ne twetwalira okuba omunyago, era mu biro ebyo ne tuggya ensi mu mukono gwa bakabaka bombi, Abamoli abaali emitala wa Yoludaani okuva ku kiwonvu kya Alunoni okutuusa ku lusozi Kerumooni. Kerumooni Abasidodi baamuyita Siriyooni, n'Abamoli baamuyita Seniri. Ebibuga byonna eby'omu lusenyi, ne Gireyaadi yonna, ne Basani yonna okutuusa ku Saleka ne Ederei, ebibuga by'obwakabaka bwa Ogi mu Basani. Kubanga Ogi kabaka w'e Basani ye yasigalawo yekka ku abo abaasigalawo ku Balefa, laba, ekitanda kye kyali kya kyuma, tekiri mu Labba eky'abaana ba Anoni? Obuwanvu bwakyo emikono mwenda, n'obugazi bwakyo emikono ena, ng'omukono ogw'omuntu bwe guli, n'ensi eyo ne tugirya mu biro ebyo, okuva ku Aloweri ekiri ku mabbali g'ekiwonvu kya Alunoni, n'ekitundu ky'ensi ng'ensozi eya Gileyaadi, n'ebibuga byakyo, n'ebiwa, n'abiwa aba Lewubeeni n'aba Gaadi, n'ekitundu kya Gileyaadi ekyasigalawo, ne Basani yonna, obwakabaka bwa Ogi, nabiwa ekitundu eky'ekika kya Manase, ensi yonna eya Alugobu, ye Basani yonna, eyo eyitibwa ensi ya Balefa. Yayiri mutabani wa Manase n'atwala oluuyi lwonna olwa Alugobu okutuuka ku nsalo ey'Abagesuli n'Abamakasi, n'agituuma ye Basani ng'erinnya lye bwe lyali. Kavosuyayiri okutuusa leero. Gireyaadi n'ampaayo Makiri. Gireyaadi ne mpaayo Makiri, n'Abalewubeeni n'Abagaadi ne mbawa okuva ku Gireyaadi okutuusa ku kiwonvu kya Alunoni, ekiwonvu ekya wakati n'ensalo yaakyo okutuusa ku mugga Yaboki n'ensalo y'abaana ba Amoni, era ne Alaba ne Yoludaani n'ensalo yaagwo okuva ku Kinneresi okutuusa ku nnyanja ya Alaba, Ennyanja ey'Omunnyo, awali entunnumba, entunnumba za Pizuka ku luuyi olw'ebuvanjuba. 18. Ne mbalagira mu biro ebyo nga njogera nti Mukama Katonda wammwe abawadde ensi eno okugirya, Munaasomoka nga mukutte ebyokulwanyisa mu maaso ga baganda bammwe abaana ba Isirayiri, abasajja bonna abazira. Naye bakazi bammwe n'abaana bammwe abato n'ebisibo byammwe, mmanyi nga mulina ebisibo bingi, Binaabeeranga mu bibuga byammwe bye nnabawa, okutuusa Mukama lw'aliwa baganda bammwe okuwummula nga nammwe, era nabo nga balidde ensi Mukama Katonda waabwe gye yabawa emitala wa Yoludaani, ne mulyoka mudda buli muntu mu butaka bwe bwe nnabawa. Ne ndagira Yoswa mu biro ebyo nga njogera nti Amaaso go galabye byonna Mukama Katonda wammwe by'akoze bakabaka bano bombi, bw'atyo Mukama bw'alikola obwakabaka bwonna gye musomoka okugenda. 22 temubatyanga, kubanga Mukama Katonda wammwe oyo y'abalwanirira. Ne neegayirira Mukama mu biro ebyo nga njogera nti Ayi Mukama Katonda, otanudde okulaga omuddu wo obukulu bwo n'omukono gwo ogw'amaanyi, kubanga Katonda ki ali mu ggulu oba mu nsi ayinza okukola ng'emirimu gyo bwe giri era ng'ebikolwa byo eby'amaanyi bwe biri? Nsomoke kwegayirira ndabe ensi ennungi eri emitala wa Yoludaani, olusozi luli olulungi ne Lebanooni. Naye Mukama n'ansunguwalira nze ku lwammwe, n'atampulira. Mukama n'aŋŋamba nti, Kikumale, toyogera nate nange ku kigambo ekyo. Linnya ku ntikko ya Pisuga, oyimuse amaaso go, otunule ebugwanjuba n'obukiika obwa kkono n'obwa ddyo n'ebuvanjuba, Olabe n'amaaso go, kubanga tolisomoka Yoludaani guno. Naye kuutira Yoswa, omugumye, omuwe amaanyi, kubanga ye alisomoka ng'akulembera abantu bano, era ye y'alibasisa ensi gy'oliraba. Awo ne tutuula mu kiwonvu ekyolekera Besupyoli.